Osome ekitabo kya Katonda nolabe tusome tunyigire buli kaseera ng'osoma ng'oyingiza munda mu bulamu bwo. Ekitabo ky'oyingiza onoonya okumanya, onoonya amagezi n'ogenda okulema gundi oyo mugezi mu Bayibuli, mugezi mu byawandiikibwa nogenda okulema yajiriza kibitabo gundi. Mukama yabasa tunoonye muki mu byawandiikibwa, tunoonye mu Bayibuli tugisome. Buli lw'okisomerera mugagga wa byawandiikibwa. Lwaki abaza twalemera bulina okusingayo omuntu gundi mu Bible quiz? Kubanga tetweta masate tuli. Mukama yabasa n'abali okuddeyo tugenda tubeeremu baluka ne batya. Naye buli lwoba ng'osomera ebyawandiikibwa nga byonna obimanyi, kale nga si byonna naye nga woby'oyingizaamu nga wano ne bakasaawo baliokwezi ne bwejja jjajjirumba. Mukama yabasa naye twalemererwa lwasoma tetwebakasa kyetuli. Naye oba webakasa mu byawandiikibwa waliwo omusajja gwetera okulya ku kingiro ye olomusidooza buli mwaka abeerawo naye nga bigulu nekukoogo mwaka ogwedde eyawangula naye nga liwedde batukirawo abawakusatu abawakuna naye nga bigulu neyawangula era muwadde ettaka ekyapa kyeyali nakyo. Buli wobeera ng'olina ebyawandiikibwa obeera mugagga waki wa byawandiikibwa nga buli nsonga ogiraga ekyawandiikibwa. Embeera bwe bazze n'ojjayo ekyawandiikibwa kuba mulyamu gwe muki mwebiri. Tusome Bayibuli tunoonye amagezi. Buli byonna byonoonya soma mu kitabo, noonya biggula. Bw'ofunawo akadde kisome, ne busomayo essuula emu soma, ne busomayo ekinyinyi nga 5 era oba osome ziyingize mu bulamu bwo ng'ozifumitirizaawo. Bayibuli kyegambye mu Zabbuli weegamba nti ekitabo kino eky'amateeka tekimbenga mu kamwako. Onakyambulyangamu ennaku zonna ez'obuvubuka bwo. Mukama yabasa tayagala kigambo kya Katonda kive mu kamwa kaffe. Ayagala mu kaseera kaffe nga tukyatula nga tukitambuliramu nga tuwangula. Mukama yabasa tusome ekigambo kya Katonda. Isaya 5:5 10 mpaka 11.